Sisi nechikanga wabibutikida batuze bena katoke mugombola yebukango mu district yebukomansimbi. Abana babiri nga bonna family emu bagudde mu kidiba ky'amazzi ne bafiramu. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali bukomansimbi. Kitegereke senti namu yanja Bridget ow'emyaka 16 yasose okusirituka nayita ku kidomola ky'abadde aseneramu amazzi. Olwo n'agwa mu ddamu wakati mu kuwanjaga afuna obuyambi. Katoke kana mirimo Gertrude miaka 8 joka kwe kusembera bambi kamuyambe chokate nako ne kagwamu mudamu ngate wali buyambi bulala abagenzi bombi abatuze batubuli denti babadde bawalaba Emmanuel Senyonjo ngekibagudde abagenza abo okugenda kudamu ya Salongo Mbazira Joseph basene ya amazzi tewali akitegedde kubanga ewaka amazzi gabaddeyo mubunji olwenkuba efudemba ensangi zino. Polisi n'abatuuze emirambo gyombi baginyuluddeyo mu mazzi okulinda ebinaddirira wadde nga ddamu omufiiridde abaana abo ya bwannannyini ne ddamu nnyingi ebukomansimbi eno zisuza abakulembeze nga tebeebase era gye buvuddeko omubaka wa bukomansimbi North Dr. Nduwalana Christine Nandagire yayimirira mu Paalamenti n'awanjagira gavumenti era waayitambale n'asitula omukungu mulamba okuva mu ministry y'amazzi namutwale bukomansimbi ne balambula ddamu zonna okusala amagezi ddamu ezo zitekebweko enkomera ate era zitekebweko n'ebifo ebyenjawulo abatuuze we basenera amazzi okukendeeza n'okwewala ku bubenje nga buno Kulasi BSFM entegesi y'enkuka Vimba Mubaraka Sebufu Junior ndi bukomansimbi. Abantu basabasajja Kabaka ebwe kulabali muketerekerero akokwaniriza ekibinja ky'abakungu okuva mu Bwakabaka abakulembeddwamu omumyuka asooka wa Katikkiro w'ekitiibwa Dr. Twaha Kawaase Kigongo abagenzi okwongera okukubiriza abantu ku ngeri y'okwerinda ekirwadde eky'Ebola n'okusigala nga balamu. Omusasi waffe Sebufu baana ba Kintu kaatuwa ebisingawo. Bannabwe kulabali muketerekerero okwaniriza ekitiibwa Katikkiro agenda okukyala mu ssaza lino olwaleero okwongera amaanyi mu kaweefu w'okulwanyisa ekirwadde ky'Ebola. Mu disitulikiti eno ye Mubende, omumyuka asooka ow'omwami wa Ssaabasajja Kabaka w'essaza lye Buweekula Andrew Ssempijja Mukasa ategeezezza nti Katikkiro bamutusuubira okutuuka mu ssaza lino ku ssaawa 4 ez'enkya mwagenda okusisinkanira abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Ono annyonnyodde nti agenda sooka asisinkana olukiiko olulwanyisa ekirwadde ky'Ebola mu disitulikiti eno ye Mubende olukulemberwa mubaka wa gavumenti e Mubende Rosemary Byabashaija era ng'oluvannyuma ajatuukako ku ddwaliro lya gavumenti Janava agende ku mbuga y'essaza e Kaweri asisinkane abakulembeze bonna ab'ennono wamu n'aba disitulikiti n'ab'ebyobufuzi mu nteekateeka gwaliko ow'okulanga asomesa bannabuweekula engeri y'okulwanyisaamu ekirwadde ky'Ebola. Wano w'asinzidde n'asaba bannabuweekula bonna okujjumbira enteekateeka eno bafune amawulire okuva eri Katikkiro wa Buganda ku ngeri y'okulwanyisaamu ekirwadde kino eky'Ebola balabe nga bagoba olumbulege luno mu disitulikiti y'e Mubende. Katikkiro agenda kutuuka wano saawa nyaze nnyini ez'okumakya oluvannyuma ng'atuuse agenda kusisinkana abakulira disitulikiti nga akulira disitulikiti nga RDC abadde akulira akakiiko akalwanyisa obulwadde bwa Ebola ajja kumusisinkana awamu n'olukiiko lwe ng'avudde eyo Katikkiro ajja kugendako mu ddwaliro asisinkana abasawo n'abakola abadde bakola ku bulwadde bwa Ebola mu kujjanjaba abantu bw'anaava awo ate alyoke afunemu akadde akawumulamu katono. Ku ssaawa 8 zennyini Katikkiro ajja kusisinkana abannabuweekula bonna ku mbuga ya Luweekula ku ssaza. Nsaba era njagala okubakubiriza mujje twanirize Katikkiro ku ssaawa 8 gwennyini naye olw'okuba nti omukolo ogutandika ssaawa 8 njagala okubasaba mwenna tugenda okwera ssaawa 7 nga tuli ku mbuga ya Luweekula nga tulindirira omwagalwa waffe Katikkiro wa Buganda. Sebufu baana ba Kintu Kironde CBSFM e Mubende. Minisito wa gavumenti ezebitundu Bwakabaka era saba uliriza Bwakabaka ekitiibwa Christopher Bwanika agambye nti ekibatutte Buweekula kwe kwongera okutuusa obubaka bw'amasomogi ku bantu be okwekuuma n'okusigala nga balamu bulungi naddala mu kiseera ng'ensi etawaanyizibwa ebirwadde ebigambo ebigwawo buli kadde. Gendereddwa okubazaamu essuubi n'okubawa
amaanyi bongere okulaba nti balwanyisa embeera eno ate embeera ey'omuggalo ereeta n'obutabanguko mu maka n'olwekyo abantu beetaaga okubudaabudibwa n'okubuulirirwa okwewala embeera eyo okwongera okugirwanyisa ate era nabo baleme kwongera kukosebwa n'olwekyo tugenda ne bonna be kikwatako mu kitundu okwongera okuwa obwaka eri abantu bano nanga tusuubira nti woofiisi ya katikkiro okukyalira abantu kijja kubazzaamu amaanyi n'okubongera okubawa endaki okwongera okulwanyisa embeera n'okugizibwa. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzaali akazitoya enfaazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi Ti amajaani agawakyayiweddekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Famire y'omuntu atiddwa mu bumenyi bw'amateeka agamba ng'obubbi obw'obuzigu oba ateeberezebwa okuba omuyeekera erina eddembe okuweebwa omulambo gw'omuntu waabwe egwesiikire nga munnamateeka Haji Usama Sebuufu bw'annyonnyola. Amateeka ga Uganda gawa omuntu eddembe mu bulamu ne mu bufu bwe era ne famire y'omufu yenna oba omusibe erina eddembe eritegeera enfa ye yafudde atya era azikibwa atya nebifaananako so omuntu omumenyi w'amateeka singa akwatibwa prosesi natibwa gavumenti ekkirizibwa okukola ku nteekateeka zonna okugeza ng'okukola postmortem report okutegeera kye kyamuse yafudde atya era omuntu oyo n'aziikibwa. Bannakibiina ky'NRM Bukomansimbi batabukidde abakulembeze b'ekibiina ku mutendera gwa disitulikiti ne babalangira enkwe obutaagaliza efutwana FPTZ ne woofiisi okugifuula empuku y'ababbi. Bannakibiina kino basinzidde ku kyalo kya Katebe mu ggombolola y'e Butenga ku kabaga akamalako omwaka akaategekeddwa Bashir Ssemakula eyakwatira ekibiina kino bendera ku kifo ky'omubaka wa Paalamenti wa Bukomansimbi South okwekuba mu ttooki n'okutema empenda ez'okununula ekibiina kyabwe n'okuzzaawo obuwagizi bwa bannakibiina. Awatali kwesalamu banna NRM okuva mu disitulikiti yonna baagala woofiisi etereezebwe kubanga ejjudde entalo ezimaze kumpi emyaka 10 nga kino kyavaako ne yali akwatidde ekibiina kino bendera ku kifo ky'obukulembeze buli yakwatira ekibiina kino bendera ku kifo ky'obukulembeze ekyenkizo okugwa mu kulonda okwakaggwa. Yadde nange ndi mukulembeze naye okuva ku district level wafu nnyo weetaaga okutereeza wokka ffe tukoze omulimu ogwaffe gwe tuteekeddwa okukola nga NRM olaba teriyo mubaka wa paalamenti eriyo fulaga beyala yenna yevuma ssentebe wa ggombolola ffe ogwaffe twagukola naye obuzibu we buli ku mutwe weetaaga okutereeza ffe twasanga obuzibu mu bukulembeze kubanga ng'ekibiina abakulembeze baakyo balina okukizimba be balina okuyamba abantu bonna abeesimbye okola nga bawangula ebifo by'NRM naye bannaffe abakulembeze baali bankwe nga ku makya kyayogera ekawungeezi si kyayogera ku makya bw'alima nti awagira NRM akawungeezi abeera n'opozisoni. Bashir Ssemakula alumiriza bakama be ku disitulikiti y'e Bukomansimbi okumulemesa okuwangula akalulu akaweddolo ensonga zaabwe ez'obuntu era asinzidde ono n'alangirira nti agenda kuvuganya ku kifo kya ssentebe w'NRM singa bakama baabwe tebeetegeka bulungi ng'okulonda okw'omwaka wa 2026 tekunnabaawo. Woofiisi eyo ffenna okuwangula kwaffe gwe mutima oguwanguza NRM mu disitulikiti buli webeera ng'erimu obuvuyo tusobola kuwangula. Abantu bangi abagiri mu woofiisi eyo saawa zino zinazula ebintu bingi mu kalulu bagifuula nga bizinensi ompa mmeka nkuyiseewo tava ku kibiina ki ompa mmeka nkuyiseewo oba tulaje batudde ng'akuba owa NRM ate gwe yayisiza ng'ayisawa abalala kuba era mulabe batukuba ne batusuula ne mulaba be bayisawo yansooka kukwata bwa chairman wa NRM woofiisi eyo mbeere nga zinjinako obulenzi nze ogenda kumpa enguzi ya ssente mmeka mu ndye mu bannange olukwe. Wabula omwogezi w'ekibiina ky'NRM Bukomansimbi Soweidi Sserwadda ku nsonga y'abakulembeze okupeeka ng'ensimbi mu beesimbyewo okuvuganya ku kaadi y'ekibiina ekyo agambye nti abadde takimanyi. Ssenkulu w'ekitongole ekya Buganda Land Board ekivunaanyizibwa ku ttaka ly'Obwakabaka omukungu Simon Kabogoza asabye gavumenti okwongera okuteekamu nkola amateeka agalambika eby'ettaka okusobola okumalawo enkaayana ezeeyongera ku ttaka. Omukungu Simon Kabogoza bino abyogeredde mu lukungaano lwa bannamawulire ku kitebe kya Buganda Land Board ku Masengere e Mengo ng'abannyonnyola ebikoleddwa omwaka guno n'enteekateeka z'ekitongole ez'omwaka ogujja. Omukungu Kabogoza agambye nti kyannaku nnyo nti ebiseera ebimu abamu ku banene mu gavumenti baagala okuyisa amaaso mu mateeka nga baagala okuyingiza abantu abalala n'okunyigiriza abantu abalala
nga nobwa kabaka mu butwalide bwacho nasaba government okuteeka nga mu nkola amateeka gonna kyenkanyi awatali kutira ku bantu bamukuliiso omuntu tava bweru najja nasikambula eriya bamwe abagala okozesa embeera n'ama n'obuyinza n'amaanyi Katonda gaba wadde nibirabira nti Katonda yagaba wadde okwagala okunyigiriza abantu abalala abantu abo twebaza nti tuli mu nseri mu amateeka era tukubiriza nyo government ya fenu etukulembera enyweze amasiga ago okutambulira emirimu gya government tuwabeerawo nga waliwo omuntu alowooza nti ali waggulu w'amateeka nga yajja kusobola okuva eri asikambule omuntu ayagala okukozesa office gy'alina ayagala okubuzaabuza abantu nsaba abantu abo bakwatibweko Omukungu Simon Kabogoza akamye nti wadde nga bingi ebituukiddwako basoomoozeddwa nnyo olwa bannakigwanyizi abaagala okunyagaana okutwala ettaka ly'Obwakabaka. Mu mbeera eno mu buweereza muno tetusobola kubanga tutambula n'okola emirimu gino naddala egyekuusa ku ttaka nga temuli kusoomooza. Wabaddewo embeera ey'okwagala okuwamba ettaka ly'Obwakabaka ku mbuga mu bifo eby'enkizo ng'amasiro embiri naye netuukirira abantu abo nesobola okutambula. Waliyo abantu abagadde okunyigiriza bannamikago baffe linaavakera ku makya n'ayagala okugenda ekigo alabewo omuwaatwa yaayise waagenda agambe nti ettaka erye liri mu nnyanja. Abantu abafaanana bwe batyo ate nga bali mu nsi eno Uganda erimu amateeka ate nga balinako ne we batuuse. Bya Oroka ya Portugal esazizamu endagaano gye yakola n'omuzannyi wa Uganda Cranes Mustafa Kiza y'okubakyangira endiba okumala ebbanga lya myaka esatu. Endagaano eno okusazibwamu enjuyi zonna zimaze kutuuka ku kukaanya kyokka abakulu mu kilaabu eno tebannyonnyodde kivuddeko ndagaano eno okusazibwamu. Mustafa Kiza yeegatta ku kilaabu eno mwezi ogw'omukaaga omwaka guno kyokka ebbanga lyamazeebwa okilaabu eno tazanyeyo mupiira gwa liigi gwonna. Ono okugende Portugal yali itaina klabu oluvanyuma lw'endagaano ye era okusazibwamu ne klabu ya CF Montreal eya Amerika. Klabu ya Aroka yagirese mu kifo kya 19 ku kimeza kya timu 18 n'obubonero 19. Mustafa Kiza omupiira yagutandikira mu klabu ya KCCA ento okutuuka ku timu enkulu ya Uganda Cranes era yakagiza nyine mpira 16 okuva mu mwaka 2019. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako era mu Uganda Limited abakugu mukutukolera eddagala lyonna lye tweyambisa mu bulunzi bwaffe ate balina n'abakugu abeebuuzibwako ne batuwa amagezi ge tweyambisa mu bulunzi ku bwereere wonna woogeetaagidde saako n'ebyuma ebyeyambisibwa mu bulunzi bwaffe bwonna. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga eziwalidde ddala mu nsi ya Peru. Gavumenti efuga eggwanga eriragiddwa mpaka wa Mexico mu Peru nti asibemu ebyanguwa abasegulire ng'enta bw'eva ku gavumenti ya Mexico okukkiriza okubuddamya bafamire ya Pulezidenti omunaanule Pedro Castillo. Ku ntandikwa y'omwezi guno Pulezidenti Castillo Paalamenti ya Peru yamuggyamu obwesige era n'aggalirwa bwe yali yaakalangirira nti Paalamenti agiweze ng'asazeewo eggwanga asooka alivugire ku biragiro bye. Gavumenti ya Mexico yayanguwa okuvumirira eky'okujja obwesige mu Pulezidenti Castillo era Pulezidenti wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador yakyogererawo nti yetagenda kukolagana na gavumenti yawambye obuyinza bwa Castillo. Amawulire olufulumye nti Mexico ekkiriza okubuddamya ab'enju ya Pulezidenti Castillo. Gavumenti ya Peru esiiko esuukidde neeyisa ekiwandiiko ekifuumu olw'omubaka wa Mexico mu nsi eyo mu ngeri ey'okuvumirira Mexico nti esusse okweyingiza mu nsonga za Peru. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Chapa Safama gakutuusibwako Amasharu Uganda Limited abakuleetera eddagala Glyphoma erita olumbugu Demish obuuka bw'emmwanyi Metaco ku kiwotoka essimu 0773 5531 03. Mu mawulire ag'empona kampuni ekola emijoozi gy'abasambi b'omupiira eteekateeka kuddukira mu kkooti okuvunaana ttiimu ya Bungereza olw'okulemwa okuwangula ekikopo ky'omupiira eky'ensi yonna. Nagaga Carl Baxter era omuwagizi w'omupiira ow'olulango bwe yalaba ttiimu yaabwe ya Bungereza etuuse ku kwota fayino yadduka zambwa n'akubisa emijoozi ng'awandiiseeko nti kyaddaaki Bungereza ekikopo ekireese. Musajja mukulu ono yasooka kukubisaayo emijoozi 18 ng'abaliridde nti Abangereza bagenda kuyaayaana bawama ate emijoozi ku ssaawa envannyuma singa ttiimu yaabwe ewangula ekikopo. Amawulire gategeezezza nti Carl Baxter kataagwa eddalu emijoozi gyamutuddemu nga talabayo yadde n'omwamunyega agisaza ebbeeyi nti waakiri abamu bagisiimuuze mu nnyumba zaabwe naye nga bagaanyi era kwe kusalawo nti embeera kwe kuteekawo embeera etiisatiisa Bungereza nti ttiimu yandigitwala mu kkooti.